Manya ensonga lwaki ekitanda kikulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo limpadde envuunyuula ng'ettooke alya ku ddene. Bannange nsiriikirirwa nfiirwa bannyinaze batwala babiri kyokka nze enkoko nfunyeemu. Entajjukira bw'etyo erireka omukadde ku lusozi ne yeerabira nti amaanyi gabeera gakeeye. Ate munnange nnaayitanga ku lusozi ye wuuyo aboola ab'eŋŋanda. Nakimanya nti enkira bw'etyo erimbwa mukadde, nange saagala kwesumagga ng'omusagga gwa Nakkobyo oba okwekenenkula ng'omubooge gwe banoga ekibbo ate ne guddako omuganda. Manya ensonga lwaki ekitanda kikulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo ekitanda kino nakibannyonnyolako lwaki kiyitibwa kitanda era munnange mu kanyomero kaffe akamanyiddwa nga kyava ku kinnali nakittaanya bulungi. Naye olwaleero njagala kubabuulira ku bukulu bw'ekitanda wano mu Buganda era nnaagenda okubimala naawe ogenda kuba onnyenyeza mutwe ofaananeko omutuula ku bujja alinnyiddwako omukangwa ku jjoba. Bassebo ne bannyabo ekitanda kino kiriko emikolo mingi egikikolebwako naye waliwo ebitanda eby'ebika ebiwerako. Waliwo ekitanda kye bayita ekisite, waliwo ekitanda kye bayita kkomerera, waliwo n'ekitanda kye bayita mpologoma esinzidde. Kale nno ebitanda biyitirivu nnyo naye ebyo bye njagadde okukuwaako anti munnange bagamba nti munnange nnaakalyakaani abulwa gwakkusa. Naye mukkirize ebyo bye mbawadde bituule butebe mu biseguusi by'emmeeme zammwe. Bassebo ne bannyabo ekitanda kino abafumbo kwe basula. Naye njagala okukakasa nti abafumbo bano munnange buli omu abaako ekifo kye waasula ku kitanda. Omukyala y'asula eno nga ku kisenge ate omwami y'asula ku mugguukiriro gw'ekitanda. Amakulu nti omusajja alina okukuuma mukyala we ekiro nga beebase. N'olw'ensonga eyo y'ensonga lwaki omusajja asula ku mugguukiriro gw'ekitanda. Bassebo ne bannyabo era njagala okukutegeeza nti ku kitanda kino era singa mu ngeri ey'enjawulo mubeera ku kitanda nga muli mu muzannyo gwammwe ogw'obufumbo nga mugezaako okubuuka eggologootera oba okubuuka embawula ekisezi, munnange sijja kwogera kigambo kye musinga okumanya naye kankozese ebisoko ebyo naye mmwe mwenna abakulu mutegedde bulungi ensonga gye ndiko. Kale nno bwe muba nga muli kuli ng'omusajja akubirira ekinnakannaka ku kitanda, munnange ekitanda ne kimala kibwatuka oba ekitanda ne kimenyeka, munnange ekikolwa ekyo kibeera kitegeeza nti mugenda kuzaala abalongo. Kale nno mmwe mwenna naddala abasajja n'omukyala bwe muba mwali mumenye ku kitanda nga muli mu nkola munnange ey'okunyumya akaboozi, temukyevumanga mwe mutazaala balongo, kitegeeza mu kika kyammwe wajja kubaawo azaala abalongo. Kale nno okumenya ekitanda abafumbo nga muli mu muzannyo gw'okumeggana ekyo munnange muddaabirizanga ekitanda naye temukyevumanga kubanga kibeera kyerudde omukisa gw'okuzaala abalongo mu kika kyammwe oba ewaabwe w'omukyala. Bassebo ne bannyabo mu ngeri ey'enjawulo era ekitanda kino nnyinimu bwe yafanga ekitanda baakisimbanga munnange okumala ebbanga ate paka ebanaabye olumbe olwo muka nnyinimu oba nnamwandu addemu akisuleko era ekikolwa ekyo munnange kye baayitanga ekitanda okukungubagira nnyinimu. Wabula we baakizzangawo oluvannyuma lw'ebbanga eggere ekitanda kino baakinaazanga olweza n'ebbombo era ekitanda kino mwana wattu ekikolwa ky'okukisimba munnange kwe kwategeezanga okubikira ekitanda wano mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo njagala mutuuze lukugunyu nga mmese ennenzi nyongere okubalojjera ekyeya ky'essa n'engeri gye kyeberengula obuliro ku bikwatagana n'ekitanda. Ekitanda kino mu ngeri endala era bwe mwabeeranga mumeggana omuzannyo gw'obufumbo nga muli ku kitanda munnange omukazi n'asinga omusajja ensumika, munnange omusajja n'alindigguka n'agwa ennume y'ekigwo n'ava ku kitanda. Ekyaddiriranga kye kino bassebo ne bannyabo, munnange omusajja ssenga yagwanga ku kitanda nga tasobodde kukubirira kinnakannaka ng'omusajja luyongoyongo. Munnange omusajja yalinanga okutanga mukazi we ng'amutanga n'enkoko era n'ekita ky'omwenge. Kyokka ate munnange omusajja naye bwe yafunvubiranga ku kitanda, omukazi n'awulira ng'okubirira ekinnakannaka kumutamye, omukazi bw'atyo n'aneguka n'ava ku kitanda n'agwa. Nkukakasa bukakasa, omukazi yakwatanga embuzi munnange n'agitonera omusajja n'ekita ky'omwenge, olw'ensonga amusinza ensumika n'atuuka n'okumuggya ku kitanda n'agwa. Bassebo ne bannyabo, omwana bwe wabanga omuzadde, omwana nga mumuyingizza mu nnyumba mumuggye mu ssanya, omukazi munnange yafukamiranga ku kitanda bw'atyo n'akwasa bbe yabanga atudde ku kitanda n'amukwasa omwana, era omwana oyo omukazi munnange ne yeebaza bba okumuzaalamu omwana nga bba atudde ku kitanda, era omusajja yaganzika omwana oyo eyabeeranga munnange, omwana oyo eyabeeranga ataggiddwa mu ssanya obanga yakazaalibwa. Bassebo ne bannyabo, bwe waleetanga omugole ewaka, omugole nga tannalinnya kitanda, munnange yamalanga kuzira. Wayinzanga okumwegayirira alinnya ekitanda n'agaana, n'amala okuzira paka ewamuwanga essente n'olyoka omuzirulira oba omuzirula, oluvannyuma n'alinnya ekitanda okulaga nti nno omugole oyo si nnakigwanyizi.